Ensonga za Priscilla okunoonya taata zikutte wansi ne waggulu. Omwana asimbye nakakongo ayagala taata we. Tujjukire jjo mukulu Allan yabadde atusabye balabe ku mwana ono. Olwaleero akomyewo n'awuuba olubu lw'ekigere era mu maka ga Nnamwandu omwana ne bamuyita era ne bamugamba ensonga lwaki bamuyize. Wano ye w'abuuliza mbu ono ye taata, ekitegeeza omwana ali eager nnyo oba ali so desperate okulaba taata we. Mu Buganda oba mu bulamu buli muntu yandyetaaze okulaba ku taata we oba okubeerako ne taata we. Omuganda kye yayita taata ataata, n'obeera ne maama era obaako ekika mw'ova kuba tosobola kubala kina kika kyani kya maama wo, ne waali kwagala atya era ojja kumaliriza ozzeeyo mu kika kyo kuba aba teyakuzaala yekka, so aba teyakuzaala mu baganda be, so oba olina okuddayo ewaka. Wano abantu abamu mujjagamba nti Priscilla kimunoonyesa taata we ng'ate maama we akyali mulamu ne jjajja we ate nga bonna bamwagala kiki. Naye nze nja kugamba nti buli muntu yandyetaaze okumanya bazadde be ababiri, ne bwe bagamba malaalo kiba kirungi omuntu n'omanya nti awo we baziika kitange era we bamuwenzigenda wejjo ngenda mundabe oba nkuule omuddo. Kati wano Priscilla kyakola si kikyamu okubanja kitaawe. Tusuubiziddwa okulaba taata era okumunoonya okumulaba essaawa yonna wadde nga batufunyeemu enkenyera oluvannyuma lwa mukulu Allan okugamba nti omwana ye tamanyi waali watuufu naye batera kwogera ku lukomo lw'essimu. Kino kituzizzaamu amaanyi era ne kituzzaamu essuubi nti munnange osanga taata tunaamulaba, taata anaalabikako. Kino ne Priscilla wadde kyadde kimusanyusizza, naye Priscilla jjajja amukakasizza nti oyo ye ye Kamalabyonna kolabye oyo ebya taata biwedde. Toddamu kwekubagiza era toddamu kulowooza nti taata wo taliiyo, sanyukamu era beeramu. Ekyamazima kiri nti Priscilla okunoonya taata mutuufu. Omwana yenna omuwala bw'okeera ku makya ng'oyagala kugenda kukola mikolo oba okukyaza omukyala omwami, otuuka ekiseera ogenda wa ssenga y'amala ensonga, ate oba ogenda okukola omukolo omunene gwe tuyita okwanjula omwami wo ogenda wa taata. Kati Priscilla bw'aba ng'agenda kukyaza oba kwanjula mwami we yalina kukola omukolo ewaani ewa taata. Priscilla wano asanyuse bambi naye bazadde jjajjaawe olw'omulimu gw'akoze. Mujjajjaawe bambi tamumazeemu maanyi n'amugamba nti ekyo kiwedde, essaawa ya leero njagala okubuuza ani mukulu Ssemakula, yaani taata wa Priscilla. Olowooza ku gwe ani? Ku Eric ne Mr. Luva? Gw'olowooza kwe kunaava Ssemakula oba oyinayo omulala gw'osuubira? Tulabiddwako mukulu Allan alabiddwako ng'akuba okuba essimu ewa Mr. Ssemakula n'amugamba yeetaaga okumulaba. Katusuubire nti essaawa yonna wabaawo essanyu ey'okulaba taata mu kiseera ekibadde ekinene nnyo nga talabikako mu bulamu bwaffe. Samuel asazeewo yette era ave mu bulamu bw'ensi eno olw'omuwala. Mu bulamu bw'ensi eno okwagala twagala, naye tuba twagala twerekeremu akategeera. Omuganda agamba omukwano masavu we gasigwe gakola gakola ki? Tega ogalya gookya, bwe gaba tegookya geesonyiwe. Essaawa yali wa Samuel okubaamu obwongo obunafu atuuka okugamba nti yeekube mu mmotoka, nze sikiwagidde, kubanga ebiseera ebisinga oyo gwe weetira ajja kusigala obulamu bwe bugenda mu maaso naye ng'ate oba okoze ki? Busaanyeewo. Oyo gw'ogamba nti sisobola kubeerawo nga taliiwo ajja kusigala ye atambula, obeera musajjasajja, obeera owala kikazikazi, gw'alowooza nti omuntu oba taliimu bulamu
muwo tosobola kulivinga ky'omuntu oba tatuta kwagala akukyaye olina kwesulamu mmotoka ofe to tusoose kulowooza ku bantu abakuli emabega nga ggwe nti abantu bano bagenda feeringa bulumi ki kubanga oluusi n'omuntu gw'owefisi gwewe gwewettira nga takuliiko esawaayo tukirabye ku nnina nnina ye yakuwasaamu nnina ye yakuweera ddakuba ne bamukubidde essimu agambye ajja kuba bulungi wadde amaze n'ajja mu ddwaliro naye reaction ye nnina gy'akoze mu ddwaliro eragira ddala nti nnina ye mukoowu takyayagala kumanya era takirina kye yeetaaga ekya nnina okuva mu ddwaliro nnina n'okwogera bw'atyo alaga nti saamu yamukoowa alaga nti saamu tamuyinaako wadde akakwate wadde nga bamuyise wadde nga tukkirizza obuvunaanyizibwa okujja kyekiseera saamu akitegeere nti obulamu tebutambulira ku bakazi nsanyukidde nnyo nnyo mukwano gwe amubuuliridde n'amugamba nti abantu gw'olowooza nti gwe wettira obulamu bwo ye asigala asanyuka naye gwe osigala obulamu bwo obufiiriddwa si kirungi kumala gafiirwa bulamu bwo olw'ebintu ebitonotono weebiti kino nno kinsanyudde mu bulamu bw'ensi eno naye nga nnina munnange kyakoze tekinsanyusiza kubanga leero lwa saamu enkya luyinza okuba lulwe ebintu by'omukwano bizibu nnina yandimaliza naye agudde mu mukwano n'abanga saamu olowooza mukota mukwano gwange.